Mulinyirira Patrick erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amiina. Omukama mulungi obudde bwonna nsemberaze weewaawo. Twebaza Katonda abukeesezza nga tuli balamu n'atuusa olunaku luno olwaleero nga tukyasanga enkuyege ezikyatukubira enduulu. Ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bakristu baganda bange mbanirizaako mu kanyumiro kaffe ak'okumakya nga bulijjo. Obadde okimanyi nti Omukama atugamba nti leka kutya. Akanyumiro kaffe kavudde mu Isaaya omutwe ogwana mu omwenda olunyiriri olw'ekkumi n'essatu kagambibwe kati: kubanga nze Mukama Katonda wo akukwata ku mukono gwo ogwa ddyo, nkugamba nti leka kutya, nzija kukuyamba. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristu baganda bange, olunaku olwaleero olw'okubiri, Omukama atugamba nze naawe nti leka kutya. Gwerozi, leka kutya bizibu, leka kugwamu ssuubi kubanga bakubanja, leka kutya kubanga oli mulwadde, leka kutya kubanga oli mwavu. Omukama Katonda wo w'ali ku lulwo agambye ajja kukuyamba mu mbeera zonna, ajja kukununula mu bizibu byonna, ali wamu naawe. Oyo atujjukiza bulijjo Matayo 12:8 nti mujje gye ndi abakooyina abazitowereddwa n'abawummuza. Ye Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tumwesige bulijjo, tumugulumizenga kubanga anaabeera wamu naffe. Amiina. Ekigambo kino kikulu nnyo mu mwezi guno ogwa Rozaali, omwezi guno ogwa Ssappule gye twatandise olunaku olwajjo. Omukama ng'atugumya, ng'atugamba tuleme kutya kubanga ajja kutuyamba. Ekisuubizo ky'Omukama w'akyogera akituukiriza. Amiina. Kubanga atugamba bulijjo mu Exodus 14:14, mwe musirike, nze nja kubayamba. Omukama waali, tutunuulire ye, tuleme kwebuzaabuza, kutunula eno n'eno. Ye atulaba era atukuuma, amanyi pulaani zaffe, amanyi obulamu bwaffe, amanyi ebiro byaffe, amanyi amajja gaffe, amanyi amagenda gaffe, ajja kutuyamba. Ayongera okutugamba mu Isaaya 41:14 n'agamba nti leka kutya gwe Yakobo, akasiringanyi gwe Isirayiri, olubatu obubatu, nzija kukuyamba, Mukama bw'agamba, omununuzi, omununuzi wo, omutuukirivu wa Isirayiri. Mukama w'aba atulaba mu maaso ge, tuli busiringanyi busiringanyi. Ensiringanyi teyina kantu mu maaso g'omuntu. Ogirinnyako ekigere n'efa, ogikola kyonna ky'oyagala. Naffe tuli kasiringanyi mu maaso ga Katonda. Ky'ova olaba atugambye nti leka kutya, ayi Isirayiri. W'oba owulira ekigambo kya Katonda kino, ewali Isirayiri teekawo erinnya lyo, nti nze Looja, nze musomesa Loozi, nze musomesa Jeni, nze musomesa Brenda, nze musomesa Kitiibwa, nze musomesa Silivia, nze sista Kereya. Teekawo erinnya lyo. Amiina. Omukama yeeyamye okutuyamba n'okutukuuma n'okutuggya mu bizibu. Bulijjo tumwesigenga, tuwulire eddoboozi lye anaabeeranga wamu naffe. Kubanga era atukakasa mu Zabbuli 34:7 n'agamba nti malayika w'Omukama yeebungulula abawulira Mukama n'abataasa. Amiina. Ategedde kubira Kristo engali z'amaanyi. Malayika w'Omukama yeebungulula, yeebungulula abawulira Mukama n'abataasa. Once when you listen to God,
the angel of the Lord liberate you from all the dangers in your life, from all the problems, from all the consequences you face on this earth, from all your enemies, from all the catastrophe. Omukama kuyamba na kununula. Twesige bulijjo omukama kubanga tuwadde ekisuubizo ekirungi mu mwezi omupya. Nze nesiga ddunda mukama wange buli ekibaawo buli ekirijja sirinyenya nyweredde ku gwe mukama wange. Twesiga omukama tunywere ku mukama waffe Yesu Kristo anaabeeranga mu naffe okututaasa era atukuuma. Oyo atugamba mu Yeremiya ekisooka olunyo olw'okutaano nti nze nakumanya nga tonnajja na mu lubuto lwa nnyoko. So oyo omukama atumanyi nnyo n'okusinga bazadde baffe. Tumwagalenga era tumuwulizenga. Mbaagaliza olunaku olulungi akeekabadde akanyumiro kaffe ak'okumakya. Temuwerabira kusoma sapulenya Fibikira Maria buli lunaku kubanga geemaanyi mwe muli amaanyi era y'entiisa y'omulabe sitaani mweyesaala buli lwagiwulira tasobola kukusemberera. Musome sapule, mwebulire ku sapule, mwebulire ku nnya Fibikira Maria, mwebulire ku mukama waffe Yesu Kristo, mulabe wasumulula enjegere z'omulabe sitaani zonna ezibadde zibakutte. Mubeere free in Jesus name, amen. Nsigadde nze musomesa lwejanga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always don't forget that greater thing than when God mixes with man. In the name of the Father, the Son and Holy Spirit, always be with you all, amen. Abooluganda leka tusabeko ffenna mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu, amiina. Abooluganda obadde okimanyi nti enjuba okufuga emisana kusaasira kwa Mukama? Ye abaffe iro obadde okimanyi emunyeenye n'omwezi okufuga ekiro era nawo obusaasizi bwa Mukama. Abooluganda tugenda kwebuulirirako ku kyawandiikibwa kyaffe ekivudde mu Zabbuli omutwe ogwa 136 olunyiriri olw'omunaana awamu n'olw'omwenda. Naye nga tufunaa kwebuulirira ku kigambo kya Mukama, abooluganda wetuuse ekimu mu Yezu bakwesu baganda bange, leero tutandise omwezi gwa maama ogwa sapule. Tumanyi bulungi nnyo sapule eno yeyatwala Saala mu ggulu. Tumanyi bulungi nnyo sapule eno kitala kyakulwanisa. Omuntu asoma sapule omweri jjako ng'olekamu. Omuntu asoma sapule abeera mulala muko. Amina abooluganda. So guno omwezi gwa maama Maria mbadde nsaba tuleme kwefuula bizo. Manya abantu abasinga twefuula bize nti tukola 24 hours. Funaye akadde nyumyamu ne maama Maria, mugambe ebyoyagala, mugambe ebikuluma, kubanga tumanyi bulungi nnyo ye muzadde tasobola kukola ki, tasobola kulekerera. Amina abooluganda. Mumanyi omuzadde bwagwe wabi n'ewalungi ku mwana kati wona ayagala maama Maria n'osoma sapule ye. Amina n'okola ye maama Maria nga byakugamba ojja kulaba obulamu nga bukugondera. So tokkiriza guno omukisa okuyitako ogwa sapule eno gye tutandise ey'omwezi ogw'ekkumi. Amina kubanga tumanyi bulungi nnyo sapule kyakulwanisa kyamaanyi nnyo. Katuddeyo ku kyawandiikibwa kyaffe. Munansonyiwa, ndi mulwadde akasinyiga kannumamu n'omusujja naye tulina okulya emmere ey'omwoyo. Zabbuli 136 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda wagamba nti enjuba okufuga emisana, amiina, kuba kusaasira kwe, amiina, kubeere emirembe n'emirembe. Ekitegeeza eno enjuba gye tulaba etuwa ekitangaala n'etuwa akabugumo akalungi. Kusaasira kwa Mukama teeberezaamu singa Mukama teyatuteerawo ekyo ekitangaala twali wadde tuliruddawo. Ekitegeeza twali badde nga tetwawula misana
na chiro. Tetuali badeko na budde bwa misana, tetuali badeko na budde bwa chiro. N'okumanya Mukama atwagala, yatuwa ekisaaki, n'atuteeka ku obusaasizibwe. Yatuwa n'agamba bana abaana bange mbasanyusizza ntya, kamba yiyirizeyo kino. N'addira eggulu lye yabamba okutali mpagi, emisana n'agamba lino okujjula ekitangaala kyange. Lino okujjula ekitangaala teyakoma okunagamba kino ekitangaala, bano abaana bange kibabeezezaawo kitya, n'ateekawo enjuba. Eyo enjuba ng'erimu ekibugumiira. Amiina. Naye naye ebyo byonna byonna nitubiraba, naye netubibuusa amaaso. Amiina abooluganda. Tubiraba naye netubibuusa amaaso. Ffe tetumanyi kye twagala. Omusana we gwaka ne twogera, ate bannange era Mukama biki bino by'okoze, ate bannange biki. Bwe tukaaba ennyo n'agamba yee, kankyuseemu ku budde, gamba weemuko ku nkuba, n'akiwa enkuba. Ate enkuba weetonya ate munnange nedda Mukama, kino kisusa, atiisi kutwalibwa yi tusigala mu musana gwaffe. Olw'okuba waakisa n'atuzaayo, n'addamu n'atumulisa buto. Tuli awo twemulugunya, tulinga Bayisirayiri ng'abajja e Misiri ewa Falaawo. Mukama kasita yabakoleranga akantu akalungi nga bamutendereza Mukama Mukama. Ne kasita yabawangamu okugezesa nga batandika boogera ebigambo ebibi. Twalisigaddeyo e Misiri, ndaba twali twamanyira ennaku yaffe. Ate n'owooluganda Mukama ayongedde era ayogeddeko gy'oli. Akugamba, amiina, akugamba ebyo byonna by'olaba. Kisaaki? Kati kusooka otule weebuuze. Lino eggulu abekuli bamba bubambi n'alireka awo nga tekuliiko kitangaala, twalibadde tubeera tuti? Era zimu n'atugamba wano katweyongeyo n'olunyiriri olw'omwenda, munansonyiwamu omusujja gunnuma naye tujja kugenderawo. Olw'omwenda atugambye nti omwezi n'emmunyeenye okufuga ekiro, kubanga okusaasira kwe kubeera kugema kubeera naffe emirembe n'emirembe. Mukama atwagala. Yukira yabamba eggulu, eriggulu w'otuula awo n'olitunuulira olaba terikoma. Kugamba empunda gye yaliwumbamu yeewuunyisa. W'olitunuulira tekuliiko miguwa nti oba waliwo omuguwa oguliwaniridde, nti oba kuliko emiti gye yasimbako egiwaniridde eggulu, apaana. Kyokka ebintu bya Mukama okumanya byewuunyisa, emisana atuwa enjuba naye tumulisa. Amiina. Gamaniyaga ne tubeera mu kitangaala, ekitegeeza akabonero akalaga nti tuli ba kitangaala. Era n'obudde bwe buba buzibye, era ky'ova olaba afuba okulaba ng'ayagala tubeere mu kitangaala. Kubanga akimanyi bulungi yatutonda nga tulina okubeerawo emisana ne tukola, n'ate n'ekiro nga tulina okuwummula. N'olw'okuba atwagala, ne bwe tuba nga tuwummudde, haleluya, ne bwe tuba nga tuwummudde ekiro, era asigala atubeezezzaako ekitangaala kye. Omwezi gusigala gutwakira. Teyakoma okunagamba nedda, ekiro kino nina okukiwunda ate nakyo mu ngeri ya njawulo, kambateereko emmunyeenye. N'atuteerako emmunyeenye. Ne banaye Mukama ng'atwagala. N'ebyo nabyo neera sitiiru, ne tusigala nga tukyemulugunya Mukama. Ne tusigala nga Mukama abasinga nga tebannaba kumukkiriza. Gw'atannaba kumukkiriza osobola okukola. Kugamba gw'atannaba kumukkiriza osobola okweteekako kugamba mu kifo kya Mukama ne weekaba katikitiki bwe kati. Mukama atwagala, atulaze ekisa kye, atulaze omukwano. Naye akuba munnange abantu baalaze omukwano, ffe tetwagalika. Apaana. Ffe tetwagalika abantu baalaze omukwano. Ne kati omuntu akulabirira bw'atyo, omuntu akuwakke yeeyo ogenda kumujja ludda ku nsi kuno, gw'atannaba kwagala Mukama. Omuntu akwagala weeba tuyina n'akwemalizaamu. N'akuwa buli kimu kyonna ekiyinza okusanyula. Lwaki tomwagala? Gufuna woka w'otuula, weebuuze ku ssenga w'omutima gwo, ogambye ne kati ddala nsonga ki ng'ana okwagala Mukama? Sooka olabire ku bino ebintu bye yakola kale,
bitulabako omwezi nga watugambye mukya wandikibwa emunyenye awamu n'enjuba. Kubanga omumanyi lwaki yateekawo enjuba emisana ekitangaala ekyamaanyi nnyo, kubanga amanyi tuba tulina okukola. Kubanga Bayibuli egamba ataakole n'okulya taalye, kati tetusobola kukolera muki mu nzikiza, n'atuteerawo ekitangaala. Kyokka ne bwe tuba twebase era asigala ng'atubeerako, baana bange omwezi gugwo mulina okubeera mu kitangaala. Ayagala tubeere baana ba kitangaala emirembe n'emirembe, naye ffe lwakuba ffe nga ffe abantu ffe abaagala okweteeka mu kizikiza. Amiina. Ffe abaagala okweteeka mu kizikiza, ffe abaagala okwegulumiza, ffe abaagala okwekuza, ffe abaagala kugamba okwefuula ntino tuli bannyo, ffe abaagala okwefuula ntino tulina obuyinza ate nga tetulina, naffe tukimanyi ntino twerimba. Amiina. Tetulina yadde n'akatono. So munnange, akagendo kekiri nti ensi eri okwagala ye kugwa ku bbwa. Funayo akadde Mukama mwebaze. Ogambe nze ani gw'oyagala mazima ntambulire nga mu kitangaala kyo. Kubanga tutambulira mu kitangaala kya Mukama. Era weeteeka mu kizikiza ku lulwo gwe nga gwe. Amiina. So Mukama atwagala, nyongera obajjukiza guno omwezi gwa Ssappule. Maama Maria tunyumye naye. Maama Maria ate bannange tetukoma kumukaabira bizibu byokka. Maama Maria omusajja yangoba mu nyumba ate zikulusifizza abala. No, nyumyamu ng'omwana wanyumya n'emuzadde. Nyumyamuko ne maama wo nga si byakumukaabira bizibu. Buli w'onyumya naye ng'emmeeme yo ntebenkevu naye mweteefuteefu okubeera naye mu buli mbeera yonna. Amiina. N'Omukama abankuumire.